Ku 18 November massacre. Now kino ekintu tekyayisa bulungi General Museveni global, era kyasiga erinnya ebbi naguno guliko lyalwana okugezaako okutereeza mu mawanga g'ebweru. Now General Museveni kino tekyamumalira, weewaawo kyamusikamuko era n'akubaganamu, naye ate ekyokwongera okukkakkanya abavubuka bano tekyayimirira. N'agenda ku kiyitibwa drones, n'awamba abavubuka mu drone. Abavubuka balemezzaamu, abamu bakyali mu makomera, abasibye abakwatiddeyo kwongera kukkakkanya lyanyi ly'abavubuka bano n'okugezaako okubeewaza Kyagulanyi okumusemberera. Effujjo eryeyongedde mu bavubuka liva ku ki? Abavubuka ennaku zino beegumbulidde ogw'okunywa ebiragalalagala. Ky'ova olaba nti effujjo lingi. Waliwo omuvubuka alina kigganga kye ky'atambula nakyo. Kikola effujjo ku Bannayuganda naye tekigambwako. Ekigango ekyo kyavuddeyo ne kikuba omuvubuka bubi nnyo. Omuvubuka yakavaayo jjuuzi n'alangirira nti ye abaawukanyeeko takyakkiriza na bikolwa byabwe, takyakkiririza mu kulya nkoola, n'abaawukanako mu bulungi kubanga ebbanga lye babadde bonna libadde ddene. Yalumbiddwa ekibinja ky'abavubuka ne bamuyisa bubi nnyo ne bamukuba kata kumutta. Naye tewali poliisi yavuddeyo kukola kunoonyereza nti lwaki abantu bano balumbye omuntu atabalinaako musango ne bamukuba obwenkanidde wano. Basirise kubanga bakimanyi nti ebikolwa ebyo bigendera ddala mu maaso nga bisiponsalingibwa gavumenti yaffe yennyini nnyini. Kigambibwa nno nti ku ttiimu y'omuvubuka oyo abasinga obungi abayita ba bodyguard be abali ku ggaali ye ba SFC, weewaawo nga baggyibwako yunifoomu babeera mu bantu kubanga babeera n'oyo omukulu okulaga abantu ekifaananyi nti just baana ba ghetto, naye nga kyateekebwawo okukola effujjo ku Bannayuganda era kyalitandise kubanga kati buli muntu ayogerako akubwa bubi nnyo. Naye poliisi ng'abakuumaddembe tebavangayo kugamba nti lwaki ekigulupu ky'omuvubuka ono kikola effujjo ku Bannayuganda, ye yeeyita ki, kubanga bakimanyi nti mukama waabwe ye munene ali ku ntikko tayogerwako. N'olwensonga eyo abavubuka mwebeereremu, bagenda kutandika obakolako effujjo babisibe ku opposition bagambe nti be bakozi b'effujjo kubanga be bakuba abo abali ku sayidi y'omuvubuka atagambwako. Mpuliriza bulungi wano. Mukimanyi bulungi nnyo, percentage esinga okuwagira His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert y'abavubuka. Lwaki? Nti olwaleero ne mu Uganda percentage y'abavubuka yesinga obungi. I think ndowooza tuli about 70% abavubuka. Now mu bano abavubuka abasinga tebalina mirimu, ate abavubuka bano tebalina kyakufiirwa. Tufula General Museveni asanze omulimu munene nnyo okugezaako okukakkanya abavubuka bano okubaawula ne His Excellence Kyagulanyi Ssentamu, muvubuka munnaabwe. Naawe mpuliriza bulungi wano weŋŋenda. Ffenna tukimanyi bulungi nnyo nga tuvudde mu kalulu oba nga tunaatera oyingira akalulu ka 2021, okuviira ddala mu kampeyini awo Museveni yayagala okukakkanya abavubuka, naddala abo abakkiririza mu Kyagulanyi n'abatambula naye. Ffenna tumanyi bulungi ekyaliwo nga 18 November massacre, Museveni we yaclashingira abavubuka oba Abannayuganda abaali bavuddeyo okulaga obutali bwenkanya nga His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert akwatiddwa. Kinene Museveni tekyamuleka kyekimu lwa nsonga engeri gye tuli mu kiyitibwa digital era kyabasirikale bano oba abantu abaali bambalaganye n'emmundu abasindirira abantu ba bulijjo amasasi, abamu nga balina mu uniform za byakwerinda naye nga bakuba abantu amasasi, barikodingibwa. Era obutambi buno bwe bumu BBC bwe yakozesa okukola ka documentary keyafulumya ku 18 November massacre. Now kino ekintu tekyayisa bulungi General Museveni global, era kyasiga erinnya ebbi naguno guliko lyalwana okugezaako okutereeza mu mawanga g'ebweru. Now General Museveni kino tekyamumalira, weewaawo kyamusikamuko era n'akubaganamu, naye ate ekyokwongera okukakkanya abavubuka bano tekyayimirira. N'agenda ku kiyitibwa drones, n'awamba abavubuka mu drone. Abavubuka balemezzaamu, abamu bakyali mu makomera, abasibye abakwatiddeyo kwongera kukkakkanya lyanyi ly'abavubuka bano n'okugezaako okubeewaza Kyagulanyi okumusemberera, naye abavubuka beeremye. Museveni bw'amala okutegeera kino, aleeta ekigulupu kye ekya hemuke, ng'amanyi bulungi nti bwe naaleeta kihemuke kino pulojekiti nenkiyiwamu ssente, kigenda kukendeeza ku bavubuka bano abawagira His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert. Kyannaku nti ekisinde kino ekya hemuke nakyo ne kigwa butaka. Lwaki? Nti ate abakiri mu mitango abeefuula abakikulembera bonna abasinga bafere abamanyikiddwa ab'olulango, ate abaali bayimiriddeko mu kkooti oba abaali bateereddwako obunyogoga, ntegeeza empingu. So kati kino abavubuka baagaana okukigula. Naawe ono Museveni yalina okuddayo ku drawing board, baddeyo ku tactic Zebula Mando gye yali amuleetedde nti ffe bano abavubuka okusinga okuba confrontinga n'ebyebitongole ebyokwerinda okwonoona erinnya, ffe bano abavubuka leka tubeekolereko, tubeeyingiriremu, kubenga okulwanagana nti tuli wakati, okulwanagana kuno kuli wakati wa biwayi kyetwandiise gangsters. Nga womanyi Museveni wanaaba anaakola ekintu kyonna teyeetagako mujulizi. Kyova olaba Zebula Mando yalina okugibwawo, naye Zebula Mando bwagibwawo, pulaani eno teyali nti ekomye. Aa, pulaani yalina okugenda mu maaso. Kyekino kye batandise y'omuvubuka omu gwe mulaba awoza nti nze nina eggaali, nfubutuka mu ghetto, nina eggaali yange. Kati kino Museveni kyakola, akuteekako n'omuvubuka omulala we mufaanaganya ebikolwa, naye n'ajja nti muli mu mbiranye wakati, naye n'amuwa eggaali nti nange nina eggaali yange. Olwo mu maaso ga Bannayuganda ageza kukusiigira ekifaananyi nti kisooke gangs zino okubeeramu mu ggwanga, nti ne baba bafunyemu okusowagana basobola okwekuba ne watabaawo abayingirira, nti zino clashes ziri between gangs. Kubanga gangs zino zalingawo naye nga tezijja public, era nga kizibu nnyo okujja ne zivaayo nti kati ono yakulira eggaali eno, ono yakulira eggaali eno, ne zitambula nga woolaba zino eziriwo kati. Nti olwaleero Museveni ajja kuba omuvubuka omu amaanyi nti emotoka asobola ovuga emotoka nga tekuli number plate, asobola ozisiiga langi z'amagye, asobola oziteekamu ebibomboola, asobola n'oyimirira traffic n'akola buli kyayagala kyonna nga takwatibwako. Kyokka n'afunayo n'omulala n'akulaga nti balinawo embiranye. Kati mwe abavubuka bamu aba NUP, ono omu asobola n'okujja ku kitebe, asobola okujja ku kitebe kyammwe n'abaconfrontinga, oba asobola okujja ku kitebe n'abalaga nti ali side yammwe, nammwe ne mujja ku side ye. Okiwuliza bulungi? Naye ngeno babasika babalaga waliwo embiranye, then clashes ne zitandika. Kati Museveni kyakola, asobola okusindika ekikoosi kino ekimu ne kijja ayo. Museveni ajja kuwa omuvubuka omu amaanyi nti emotoka asobola ovuga emotoka nga tekuli number plate, asobola ozisiiga langi z'amagye, asobola oziteekamu ebibomboola, asobola n'oyimirira traffic n'akola buli kyayagala kyonna nga takwatibwako. Kyokka n'afunayo n'omulala n'akulaga nti balinawo embiranye. Kati mwe abavubuka bamu aba NUP, ono omu asobola n'okujja ku kitebe, asobola okujja ku kitebe kyammwe n'abaconfrontinga, oba asobola okujja ku kitebe n'abalaga nti ali side yammwe, nammwe ne mujja ku side ye. Okiwuliza bulungi? Naye ngeno babasika babalaga waliwo embiranye, then clashes ne zitandika. Kati Museveni kyakola, asobola okusindika ekikoosi kino ekimu ne kijja.